Amazima ddala nkimanyi nti Mukama omanyi. Wentunula gye wanzija, abalala gye wabaleka, onwanira entalo abalabe tebateesa. Kale ne weebayimuka nga Mukama w'oli sitya, si nsonga yadde nga sirina maanyi, naye Mukama tuula mu nze, oli w'amaanyi ssebo, si nsonga yadde nga sirina ssente. Manyi gwe Katonda gwe nsinza ensi eno, kanyimbe nyimuse erinnya lya Yesu. Mukama w'otolize nandibadde ntya, na bino byonna Mukama ebinnuma bitwale abalabe bange baziggyeko olukongolo.